chikolwa ba episkopi na olwa atu wadobu baka ne bakubiriza abo buyinza okusse kitibwa mu dembe ly'obuntu era n'abakulembeza abalala bangi batuwadde obubaka obwekuusa ku kusoomoozebwa Uganda kw'erimu. Nze ndowooza nti eddagala ettuufu erinaawonya Uganda ebizibu by'erimu kwe kuleka ebitongole ebya gavumenti bikole emirimu gyabyo. Ebitongole bingi tubirina, poliisi weeri yeteekeddwa okukwasa amateeka n'ebiragiro. Bw'ebeera ennafu, ekyetaagisa kujongera maanyi, kugiwa bikola, kugivujjirira. Ebitongole ebirwanyisa enguzi nabyo weebiri bingi. Nze ndowooza nti gavumenti esaana ebisseemu abantu abalina obusobozi ate n'okubiwa ebikola n'obuvujjirizi. Naye nze ndaba obuzibu bwe tulina, poliisi bw'eremwa ng'ate oleeta RDU, ate ennaku bbiri nti ate RDU etta abantu. Lwaki poliisi si yeeyongerwa amaanyi n'etendekebwa bulungi? Ebya RDU biringa nga bya kiseera buseera. Abalwanyisa enguzi bano bwe balemwa ng'ate bateekawo bali abalala, ng'ate bateekawo nabali. Kooti bwe ziremwa okutereeza eby'ettaka ng'ate bateekawo bateekawo nti nuno ali ku by'ettaka n'oli ali ku by'ettaka. Mu mbeera eyo ekisinga okuvaayo kaba kavuyo. Era ndowooza abakulembeze ke beekokkola nga tumalako omwaka guno. We can overcome the challenges Uganda is facing these days, be it murders and the high crime wave, be it corruption, be it land grabbing, if we let the institutions of state work, if we build the institutions, staff them with competent people, if we give them logistical and financial support, the country will stabilize and we shall make progress. Tusaana nno bannaayo okwefumiitiriza ennyo ku bubaka Ssaabasajja Kabaka bwe yatuwadde, era tufube okulaba nti bbiri abiri aba mulungi okusinga bbiri 19. Kammalirize ngambawo amawulire gano. Ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna omwaka 2022 Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ajja kuweza emyaka 65, ndowooza era gya buto. Lujja kuba lunaku oluddirira Paasika, era Ssaabasajja yasiimye okulukwatira wano mu Lutikko e Lubaga. Kitaffe Ssaabasumba amawulire ago namaze dda okugamutegeeza, era nsuubira nti munajja Lutikko eno n'ejjula n'ebooga nga twebaza Katonda olw'obulamu bw'awadde Kabaka waffe. Mbeebaza emirimu gyonna gye mukoze, egyammwe, egya gavumenti ya Kabaka n'egya gavumenti eya wakati, n'abalala bakoze emirimu mu kereziya na yonna gye mubeera. Mbaagaliza bbiri abiri ajjudde ebibala.